tebakulimba mulokole omala gaatula Yesu tumunange gwe embeera neeterera ekisa kya Mukama kikuwa ebyokulwanyisa birina assurance biwangula naye enkozesa y'ebyokulwanyisa ebyo yeetaagamu kumanya. Bayibuli etugambye nti mu kutya Mukama abantu bava ku kibi. Okutya Mukama kitegeeza nti ogenda n'otegeera naye kabaka ono enkola ze mu nsonga ziri zitya. Kati mugobera ensonga ezibeera kwesanga ekibi kikuvuddeko. Gwe oli mugobera Mukama, okoze omukwano naye, okoze friendship naye, ogenda okulaba ng'ate bino bikuvaako kubanga agenda n'akulungamya ekyokukola n'ekyokuvaako. Naye ngezaako okutaasa omulokole w'omulembe gwaffe. Ng'owulira amazima bangi mbalabye mu makanisa emyaka n'emyaka. Obulokole baabuvaamu, mpuliriza bulungi, naye nga tebakyatudde nti tubuvuddemu. Naye baasigala mu kanisa kubanga bamumanyi mulokole. Kubanga buli omu amumanyi ne famire yonna emumanyi nti muki. N'okukkiriza takyakkiriza nti Katonda asobola kusootinga ensonga ye. Mu meemeeri yatalaga n'abivaako. Ye yasigala mu kugenda mu kanisa. Tugende ku kyaki. Bamumanyi nti ku kyaki. N'akatebe ke bakamanyi ku kyaki. Naye nga bw'ogenda omusika mu meemeeri okukkiriza tekukyaliwo. Yakoowa. Talina na kukkiriza nti Katonda asobola kusootinga ensonga ye.